Bassebo ne bannyabo, nga mbabuulira amazima, muve ku bannabyabufuzi abamanyiddwa nti bo basomba ku bantu, naye ne mu makanisa g'abalokole mu nsi yonna kati basomba abantu. Nkiddemu nti muleke bannabyabufuzi abamanyiddwa nti basomba abantu, naye n'amakanisa g'abalokole mu nsi yonna n'agatali g'abalokole basomba abantu, babasomba, babapakira, babateekamu transport. Kati ekyokwebaliza Mukama kiri nti ffe kiki ekyo ekyenjawulo kye tulina, nti olwaliro bw'otula okuva ku nsonda eri paka ku nsonda eri, okuva gulu paka wansi eri, abantu bajjudde nga tetumanyi gye basula, tetumanyi siteegi kwe balinyidde. Wandikubidde Mukama engalo ez'amaanyi. Bajjudde nga bajja bamanyi weather, obudde bwonna ekyuka, akasana tebakatya, akakuba tebakatya, omusana tebagutya, enkuba ennyingi nayo tebagitya. Meaning thanksgiving yo gireese ewantu owatuufu, waliwo Katonda.